bukago buno ne company ya GX India. GX India ekola ekola byetuyita devices oba atuziite equipment etusobozesa okutuusa internet buli wamu ku technology gwe tuyita fiber. Kati nga devices ezo ze bakola bazikola mu ngeri eri tino esobozesa abana Uganda etuukaganya n'ensawo z'abana Uganda bulungi ate nga n'ebirungi ebiri ku devices zaabwe ntino ziri devices zaabwe ziri kye tuyita muzungu ziri secure ntino te customers baffe tebagenda kufuna buzibu oba bantu kuyingirira ku information yaabwe ate n'ekirala ntino ziri zisobola ziri dynamic okuba ntino zikyukakyuka ne nekyukakyuka mu internet nga ffe nawe tukimanyi internet eri ku misinde gy'amaanyi nnyo kati tuba tulina okukola ki okutambula nayo naye kati nga devices aba GX India bagenda okutuwa bigenda kutusobozesa okuba nti nayo byonna tusobola okubikola mu bwangu ate mu ngeri etakosa bacustomers baffe. This is truly a remarkable event in terms of GX India also, because as a GX India we were founded in 2002 in Netherlands with a Dutch company with a Dutch background, Dutch expertise, and now in 2013 we set up the office in India and started manufacturing. Now globally we are supplying to every part of this world and promoting ourselves in Africa. And in Africa we would love to have such partners like Roke Telecom, those who have